Monjogere nyangu inzo kugama antiabano nye mikone jigendereddwa mu okugoba bakamisona ba parliamenti bana kubuvunanyizibwa buno jibatudde mu kifuba. Bakamisona bavunaanibwa okubanga beegabira akawumbi kamu n'obukadde lusanvu ng'akasiimo nga parliamenti eyawamu temanyi. Bano wetwogerera bawezezza emikono 16 nga babuzayo emikono 10 naye nga kati baginoonyeza mu kiwato nga mazina. Bwe gibanga emikono gibulako mitono nnyo egitakyawera na 10 abaali beetaaga emikono 16 tetuyinza gamba nti ekiteeso kino tukireke kifiiraawo tugamba nti ekiteeso tulina okusala amagezi gonna kijje. Sekikubo agamba nti baliko ebbaluwa gye bawandiikidde clerk wa parliamenti nga baagala kutandika kutalaga constituency ez'enjawulo nga banoonya emikono. Kati tulowooza nti nate ku mulimu guno bwe gutyo omukulu tetusuubira nti nno banaaba basobodde okutuma entambula. Entambula agenda gituwa era mu mutima mulungi kubanga tumulabye. Mu mutima mulungi agenda gituwa n'olwekyo tetutidde. Si basi si yoka naye atuteremu ne kutufuta. Atuweereze ne dereva waayo dereva tumwetaaga ng'avuga. Tutambule bulungi mu ngeri eno naddala nga tewaliwo okukubagana nkokola tewaliwo okutya kintu kyonna kati anaaba atiira ky'okutuwa entambula. Abalumirira eggwanga n'abantu ekintu kino bakisobozese era ffe tulowooza nti kiraaka tagenda kwekwasa nsonga yonna lwaki kubanga kino kikoleddwa mu mateeka gaffe. Ono agaseko nti ababaka engeri parliamenti gyeri mu luwummula kizibu okubasanga e Kampala nga n'olwekyo balina kubasanga mu bitundu byabwe. We are not requesting the clerk to parliament to facilitate us with any allowance. No, we are not requesting for any facilitation in form of allowance. Bano nga bwe balinda okuddibwamu okuva ewa clerk wa parliamenti bagamba nti okutalaga ebitundu kwa kutandika ku mmande ya wiiki ejja. Jumakiriya, NTV Akawungeezi.